ya manya ne dovozi John Sserunjogi ge manya basinga goba kazako GST ngirandi boxer ande kumtenda kwa professional wane ndiye kumtenda kwa professional ngira mavega kao mwako guwede because COVID atulumbie okumara kumpi wanu ya ngatuli bagale ngo mwako guwede na komo kulwana na Rwanda Eastern Central title ye fight yange ndoze esembye yo okusinzira nti tumaze banga tetulwana olwa embeere baddewo buli omujja asobola kubanga ategeera ya Ebikonde nje jambi kondo kujoininga Ebikonde 2013 mu mwezi gwali gwa 10 okutanda ko government in training Ebikonde yali 2013 ya ntandika nga bwenna omuntu yonna bw'afuna ekirowoozo ekitandika ekintu bwe ntandika Katonda nanyamba ne nfuna chance ne ntambulirawo ne ngenda ku polisi mu bbanga tono nnyo nalwanirako ku polisi lwakuba siri mu likodi zaayo ne nga nalwanirako ku polisi mu bbanga tono nnyo ne nsinkana omwami gwe bayita Abu ne nvaayo bwe nsinkana omwami gwe bayita Abu ne nvaayo ne nsobola okubanga mwegattako ne ntandika professional right now ne making a show anti Abu na atisinkana na nsinkanya abantu nga babu abasinga obonji bambanyi nga wanala promotion ya bwento ne joininga nala promotion ne tubanga nsobola kubanga tuchikwasaganya maso babu oba nala promotion nja jogerako ebimu ku kale ebyesobodde okubanga kwasaganya fight kati nyina fight ndoweza mwenda sirowoza mwenda nala promotion ya ngandi munala promotion ne timu yange walo timu ne timu yange mpya je nakafuna ya GST team oba John Sserunjogi team nayo emabega ko manyi mabega ko tubade ne fight ya manyi ebade genda kubere Tanzania ne yafunye mu buzibuzi ndasobola kubanga weri hey timu yange nayo badegeza ako kola bange chikwasaganya chiche chizibu che chaganya okubanga fight yeberawo nena promotion nayo nga eteka mu amanyi yensonga lwachi John Sserunjogi ali wano wali era yensonga lwachi mu mulaba ne gym eno yonna jagala nkulambise ku gym eno jirabe ya gym eno ndabo jiraba ba traininga bakola buli kimu wano ye gym mwensibuka ye gym mwetrainingira Jimu jenkoleramu ngabwo jiraba muri mba champion yabenja uru muri mwa bakora fitness zaabwe binji nali muvubuka ayagala kubako chembera kuba nali myaka 2 Nenjagalo kuba ko chembera nennonye okuyita nengamba no nsobola okuyita Ebikonde ngo omuntu omulala yenna nsobola okuyita Ebikonde nsobola okikola nefuna ekirowoozo enjawulo eriwo nti nze kye nateeka mbutwe bwange nze bwe nfuna ekintu nengamba kino kankikole simala banga si kitandise nkitandikirawo nensalawo kikole ki kitandikira bwe nakitandika nesigala ngamba katikati nnyino tewali kuzikiza oba chechiganya oba chechiganya katengera ku example ya fight yange ganye emabega kawo jemba denyo okulwana olwo mukagalo no e Tanzania neera sizikiza nsigadde ndi mu gym eronda bandi mu gym sigadde ndi mu gym mbasi koze ndi si training ze njija mu gym atis ne embera mu base ne bachali bange ne embera mu ne bananga tuogera so ne so bolo ku maintaining ekintu echo Nze ndi mwana nzaro yebwegerere. Bweyogerere we nkulide. Okay bazadde bange siwe babera wali mami wange moto na tata wange moto. Nenga ndi mwana we nkulide, we mbadde mukireke okumale banga era yeyo. Yo nkakasa abantu bayo bandi etaze ekyenjawulo. Okyusuka ku kino kye bamanyire era ku Sserunjogi. Era we mbafunye omukisa kamperezo bakabana abantu bekireka. Bwe mbafunye omukisa Katonda na yamba.
nobera fight yo nanga egenda kubera boyogerere kireka banda abantu abo badde njagala bafukolenga we basobola bafubenga basobola bafuko kulabanga kuba promoter yala bate kisoboka abantu bayo bayenze obutajumbira ne imbadde njagala tuswaze promoter badde njagala tuswaze nabantu bonna fight yeberewe nga iri kireka eba boyogerere ba wa tubaswaze mu ngeri yonna eh By the way, you were for 30 months to your numbers and you watch Konde. Teddy, Jacoban calling me Teddy. Not to mean Kiriza, never finally in the Baden Charlie, Katundaba Dancha could take a Kasuvi Abaganda of a show getter. In Timu fight is any no Mwenda, Kuriko one loss, at one loss in Nadin Tambo, the Nadin and India. So Queen Zokuboko to Minkiriza, ne Zemunga in Davanga Yezula. Nti nezula chensobola okola tekwali kwetu minkiriza ngabalala bwenzo okuchito okuchirowoza nti kwali kwetu minkiriza tekwali kwetu minkiriza kwali kwezula ya chikonde tutambule mpola Nzendo wa Chikonde, chechintu, echiri yao, gwe muzanyo, ogunyumira, omuntu aguzanya, gwe muzanyo, ogunyumira, omuntu omulabi, ate gwe muzanyo, ogwobwongo. Nga woto ina bwongo, togenda sobola kuzanya Chikonde. Ge mazima. Era ngamba omwana yenna ayagala okuyiga ekikonde omuntu yenna ayagala okuyiga ekikonde omuzannyo ogwo oba tolina bwongo nga tosobola tolina bwongo ogwo omuzannyo guba gukulemye so oba togenda gusobola mu ngeri emu oba endala omuzannyo gugwa bwongo tegugeraageranya ku mizannyo emirala tolaba abantu abasinga balowooza nti ebikonde gaba maanyi teolina kuba ng'olina amaanyi olyokozannya ebikonde no ebikonde si maanyi Bikonde bwongo. Customer nyo kute, customer funu bwongo wano. Mbuli chimusu bwongo. Sibuli ya ino bwongo nti akube bikonde. Soro kuwa no bwongo nenga tochagala. Nego bugola bumuza nye na. Fetuka ita kansonda nya. Obrada wengamba kansonda nya baja kuloza anti intana. So, bantu, wengamba anti insonda nya bantu baja kuloza anti intana. Nesi intana. Kalifuba fetuka ita kansonda nya. Ako kansonda nya kayingibwa omuntu ng'alina obwongo. Ng'alina obwongo. Hey. Bw'oba tolina bwongo, kansonda nya kakulemye. Kalingi. Anti ffe tukayita kansonda nya. Kaba n'ensonda nya. Omuntu alina okuba n'obwongo kayingira. Okumekinga shiwa nti akantu akabako kyakajjamu ekyenjawulo. So bw'oba tolina bwongo, ogenda kuvaayo nga tolina gw'okubye. Yeah. Chachari chiroto change. Nari nyamoringi nari like nari kususaidi. Walo mu boxing walo chetu tuita susaidi. Ziva te sele bizari ngate zile kumateka nga government ya amachate zimanyi. Oba chenandi se federation ya amachate manyi. Ne federation ya wagulu temanyi ya profession temanyi so ebiseera ebyo twakozesanga ensonga eyo ne tukola ki ne tuyingira boxing ne tujayo ningirawo first time eyo echance sacha ali kimu banku bakuba nali sina kyemmanyi banku banenzire wakane nkaba nali sina kyemmanyi nga bona funo omwana eyo tomubulidde nti oba kibeera bwe kiti kibeera bwe kiti Neba mukuba. Nze nali kimanyi nti boxing just kuyingira ku lwana bu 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 no lwana no kanuga no kanuga no kanuga. Asegera. So bwe bankuba edigia watu ina kibaita edigia negenda mu face. Bwe genda mu face. Lefali naguzikiza. Lefali baguzikiza. Neba wane ko olinti bamwangu de nakaba. Nakaba. Naye nkusesa ki okuva olwo
nakiteeka mu bwongo bwange. N'okuva olwo nakiteeka mu siddangamu kkubwa. Ng'oggyeko fayiti yali e India. Kuba n'okunkuba e India abantu okyalinga. Yali tokyali. Siddangamu kuyimirira mu maaso ga muntu ne nfuna feeling yonna nti asobola okumpangula fayiti. Okwesa daka. Suicide mu bikonde ze fight ze bategeka nga teziri ku mateeka. Ya ze fight ze bategeka nga teziri ku mateeka zaliyo emabega ko zaliyo naye nawulira right now amateur federation yazijjawo ndio mwana kuba buli mwana amateur federation inawulira anti kuba sirimu ogezo amateur sagara biingira munyo naye akatona abantu kwa eno kumanya naziuli anti zavao era obawo kutegeka chikondo ino kuba owereze barua mu federation yeyo ya amacha nerwite chali go rulingo so protect kechintu cho nasobola kubanga ogenda maso suicide yeyo ekigisa suicide mulimo buli kimu nti gyosanga omuntu nga ali alwana n'omuntu nengo olusi tebenkana weiti chinga bona alabanti ogendere gogo kulwana oba oli kwa machale voba oli ku professional mwendo kupima wali no kubira oskero kati sun side yeyo what oba weiti yenkana oba teyenkana mwewulira mwewulira omukuba mukuba ah nga kigenda maso chibaita sun side chibaita sun side. Nkukuba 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 au nkuba nkukuba nkukuba gundi ajitegeke teri federation teri basawo teri chi ah nga mumbe chinto chamwe Oulira okukyayi. Ebyo bingi. Bingi nyo. Bingi. Kuba njejokera one day twali tugenda India. Nga tukoze buli kimu. Tukoze buli kimu. Gundi yoneyika, dilwe yoneyika. Nena gamba, walu promoter o bamuita Kato, Vincent Kato. By the way, si promoter, na ye scouting abantu batu walachi ebulaya. Dilwe yoneyika, nga ya jukutemu. Namugambira o sidamu, nzira wafe, sichidamu, jitade sichidamu, nzira wafe. Okuyeka jesti kwe kwa numa. Kuba nalita demo buli kimu, nalita demo amanyi, nalita demo buli kimu. Nechika chanuma. Chanuma era nengamba sit down. Nampulira ngambi koyi. Mu boxing. Boxing entambule n'abantu bangi ab'enjawulo era nsinkanya abantu abangi ab'enjawulo naye ng'oggyeko ttiimu yange gye nkwatagana nayo betambuza emirimu gyange nasinkana ku musajja abeera nnammanva eyo by the way nno kankiyiseewo era mwebaze n'okumwebaza sinkana ku musajja oyo abeera nnammanva musajja oyo yanyamba twasuka ne tubeera ba mukwano because omuzannyo agwagala natena nyamba nyo okulaba nga fight ezimu abako kyakola ki kyateekawo fight ezo zibeerewo so omwami oyo nze nganze omuntu nkyasigala mwebaza
ngojeko timu yange nensigala aha mwebaza nyinzo kuba simula baziza nti neyanziza nnyo kibi ne mu mutima eri mugamba mukama Katonda amwongere era asobola okunyongera okuteeka mu ekisingawo Ha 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 ha. Ah, kombe soani. Teri, nadala wana Uganda. Tewali mu family ekiririza mu mwana kujambi kondi. Naturally. Mpozi zingatata, oba mama, achiba dem. Yeah. Wane u. Mutabani wange obo mwana wange amutabani wange nyinza obutamuwa chance na wankubadali nange na wankubadatambula nange bichi nyinza obutamuwa chance na ate muwala wange nsobola muwa chance yeah. Abana abawala mu boxing ekubo weriri dene okusinga abana abalenzi yeah wabantu benzi okwa tebakiraba naye abana abawala ekubo weriri dene finally timu ya gwanga oba federation ya amacha inzo obutakirowoza akonyonga abana abawala bebasembya yombulichim na iyo mwana omuwala wano twina Patricia omulwanyi wa kickboxing Patricia international fight za alwanyi za kickboxing zili meka mbulira amazima asegede na iyo international fight za boxing za alwanyi zimanyo muwendo buli kutambula kwa Patricia nti yatambula alwanyi atambulira ku boxing buli kulwana kwa lwana wane wakalwana kickboxing ne waba atambula international atambulira ku boxing so omukisa gwa boxing ku mwana omuwala international munji okusinga ogwo omulenzi waliwo struggle eryawo eyamanyi abantu abakisinga bakibuusa amaaso nga federation eyinza okibuusa amaaso nera bango omwana omuwala kisoka kwa machalevu ne government naye kola kyamanyi obafisa hey, government yekula chamanyo bafisa. Angiraba competition yabu entono. Naga, ne competition entono wano. Niri jeri. Jeri. Iraba kubaga, niraba funa senti. Ate chitari kumwana mwurenzi. Mwana mwurenzi baba yana nivisibu minji. Agenda kubaya katani kwa training. Ukagana nga vubu. So vubu kwa mwana wabendi ya mwononyi. Ate batandike kuhiri bana mwana. Kata chasura training. So mwana mwala. Chimu angu hilo, sobulo mga amati chino chikendeze, kula kuchino, kula kuchino, kula kuchino. Ati mbukuni ya njini joyo gete, umaji, wabira wete lembira, kimsele misinga vanda mwono ni kamreba mwune, kwa ingira mwibia tukone. Ati na wonga the twins, omutaba nenya mpoko, chitege, mbuku wanga, ores, mwibira, sita usinka, ndelikemu. Mwibikemu chisofari usinka, nyemukukusa, mboksi. Okuyiga okwefuga kintu kikulu mu boxing ekyo kikemu namba emu okuyiga okwefuga kati ate waliwo kano manyi nako tuyina embeera zaffe kasitaawo jjajja mukono bako wotuuka n'amalindirizi gabaawo mayitirivu ekyo nakyo kikemu malindirizi mba ngambagano agatutegeera ag'abakyala nze ngayita malindirizi munasenyi wekyogane nga ge mazima ago nago aba mayitirivu so n'embeera yonnyini society okujibiramu okujifitingamu abantu bakutegeere nti oli muntu w'abantu oli bwoti ne bwoti ne bwoti oli ne bwoti ekyo nakyo kikemo soka ekikulu kya byonna kumanya kikyo yagala nochiteka mbongo bono gamanti nze mbuni mugwange boxing bwembera mu boxing nyina maintaining ati okubanga ndi fit icho chikuru mugamanti boxing nyina kuba kwenti nyina kola kino nyina kola kino nyina okukumanga ndi kwenti nyina okukumanga ndi kwenti ne managing yo neyo ne kuyamba kula kubantu bane bafe Uganda managing chiba kizibu nyo kufoka singa konti kino ne kino ne kino ne kino ne kino because inti manager sura walala go sura walala promoter wa sura walala go sura walala coach wa sura walala go chu
Active bujitia, soko active bujitia. Butonde chi, butonde bwawa. Ejo sichimanyiko, ejo sichimanyiko na ye, nze chimanyiko chilichimu. Natalie boxer. Wali omuntu nga tali anyway ya sports, nenga muganda wangi. Simu wangu, katikuli guba mweze gwa muntu. Ate fenja ulo jetu inanti. Gwaburu oja neba kuba, chiruma. Nincha no deo neba kuba, chiruma. Iri no deo neba kuba, chiruma. Nola wabandonga bata ambula guri yao. Tuke sana no gana eva nai. Kanchiveko. Bubato chivudeko, chitegeza. Obo ino okufuga. Wachi, oyuspo ino kumbanya, wachi, mkola chino, nechino, nechino. Wachi bengenda moringi, mkola wenti. Wachi bengenda moringi, mkola wenti. So ufundikira byo na obitadde ngo siga ofuga siga za focus ngi ya kintu kimu boxing osiga za focus ya ya boxing kale mugambo video banga busa tumira ko kokuba senzo kokolera abasenzo kokolera bili ya bili mu kwe baze na bakuyambye ko kombula mbo obasibule kwa yo pozi na mugambo kwa narrative narrative nja kubebaza mwebale kubeerawo oba John Sserunjogi mwebale kubeerawo okutuusa ku bantu ebikonde mu ggwanga Uganda pozi n'ababirabira ku mutimbagano gwaffe ogwa Nara Boxing TV ane John Sserunjogi team nayo nja kujebaza mwebale kola ekisoboko okulaba nga John Sserunjogi abeerawo abako kyakola abako kya wabako abako aina watuka nja bebaza neba na Uganda nabo nja kubongera okwebaza okubebaza kainsuso mwe bale kumpagira era ne basaba GST buli wogiraba nyera ko zisaka gambo ka tikinga GST buli wogiraba tikinga GST buli wogiraba jikoneremu GST buli wogiraba jikoneremu gomanya bomanya ati oyo oli ku John Sserunjogi team John Sserunjogi team John Sserunjogi team Mbeba zio kumpagira, era mbasaba, mwongere o kumpagira. Ato mchala kumtumbi, nabana. Nze boxing ya mpasa. Sija kulemba boxing ya mpasa. Boxing ya mpasa iwaka, boxing ya mpasa mkubo, boxing ya mpasa mjim. Buri wamu boxing ya mpasa. Uriloza boxing. Chiri wano. Kati, chiri... Eri mukama katonda na chimulekera nenzo mure